ndi musanyufu nti olwaleero ntandise kampeyini yange nga tugenda okuzannya Cameroon. Manyi nti ettiimu gye tugenda ozannya Cameroon si nyangu, wadde nga olwaleero tubadde ne namba ntono olw'okuba nti olunaku olusooka, naye ndi mugumu nti munaku nga bbiri sikodi ejja kuba yeeyongeddeko kuba babadde n'emipiira nga ku wiikendi baggulawo liigi so babadde ne fatiki nga balina okuwumulamu, naye ndi musanyufu nti bano abazze barespondize mbadde n'abasambi 18 ekimpa amaanyi nti munaku ssatu njja kubanga sikodi njirina kisinga okumpa amaanyi. Tusamba emipiira mingi Uganda, tusamba emipiira mingi okusingako baliraanwa baffe, kuba tusamba tulina Super League, tulina Elite, tulina Women's Cup, tulina Mama Baker n'endala ekitali ku baliraanwa baffe. So nze ndowooza nti emipiira egyo giyamba abasambi okulabika nti ba improving, kuba omusambi asamba emipiira 8 mu season abatasobola ku improving. So ndi mugumu nti tujja kuwa bannayuganda kye beetaaga, kye nsaba abasambi bagweyo tubateekemu kye twagala tusambe, ate n'ekirungi nti liigi yatandise abasambi bali mu mbeera nnungi.